Welcome to the Podium Chat. Yeah, as I told you, today we are going to discuss about ghetto life. Yeah, ulambwa ghetto, cherifa mu ghetto. Ghetto chechi. Era I'm not inside mu ghetto. Yeah, inside mu ghetto. Waliwo munda cheri bayo, mabata bayo. Lero tugenda tunyulira. Era anga I'm not alone. Yeah, wabone guest wange MC naye wano. Babeyanjulira. Amanya bampita Trina Dennis aka Heights. Heights gye basinga omumanya era woba otuusa abantu bonna bamanya Heights, oba ogeze mu ghetto bamanya Heights. So kyova olagamba nti ghetto y'amaanyi. Yeah, mami Heights mumuwulidde. Yeah, abagambye ye Dennis naye bye basinga omumanya ye Heights. Era ogenda mu ghetto n'obuuza Dennis tujja mufuna. Ojafuna Dennis omulala naye nga soono waffe. Yeah, Mr. Heights. Mr. Heights, ekibuzo kyange kyenjagala osooka okubuuza nga tetunagenda wala. But abantu bangi bakozesa ekigambo ghetto, bwogenda ghetto. Ninze kyembale njagala otusookereko leero, ghetto kyeki? Omuntu ali yategeere ghetto. Ghetto ina definitions nyingi. Kisinziira mu perspective yekitwaliddemu. Kubanga bw'ogamba ghetto, abaana bali mu uptown ajja kumanya kintu kimu, yeeyo ewali bbi, ewawulya, wali emyala, ewali ki. So ghetto ina definitions nyingi. Ojja tuuka mu entertainment industry bakugambe wasinga art, entertainment and art, wasinga abantu abalina art. Wava art ye backbone ya art, ghetto ye backbone ya art. So ghetto sijagamba nti ina definition. Bwogenda mu politics bajja kugamba nti those are the low what, abantu abakolera daily income and spending all their money daily. Kyogezaako okugamba ghetto ogenda mu politics oba ku bantu abali uptown bayinza okugamba nti be bantu abakola emmere y'olwaleero. Wali abantu abakola emmere y'olwaleero nga waba takoze talya. Kyova olaba abantu abo ab'omu ghetto bali so aggressive, baba batandise okukola ekintu abanaamaanyi nnyo, akikozesa na mutima gumu kubanga akimanyi bwaba takoze tajjajja. Nze nkirabye nnyo wano, nkirabye nnyo nti omuntu aba ayitawo omwana aba ghetto sijjaggaana, omwana namucekingamu namutwalako ebintu nagamba omwana obusungu abugjeewa. Naye nga okucikinga batya baba ne road blocker mu ghetto waliyo road blocker mu lulimi lwa ghetto. Okucekingamu kibanga era bo bakitwalanga kukima bibye. Ate bw'oyogerawo otyo akitwalanga kukima bibye abazze ekola. So omuntu weebuuza obusungu abugjeewa. Oyogerawo otyo olina scenario gy'onzijukiza. Nzijukira nali nkyali mu secondary, tuyitayitako eyo mu ghetto eyo wansi eyo saidi ze bayitayo mu Katanga, saidi zeeyo Mulago tuyitako eyo wansi. Kyali wange yali ayambadde engatto, biseera ebyo wayitu ye yayiko. Omwana nga ajja mugamba engatto ngiguze, engatto yange ginzirize. Agiggulako wadde eri mu kigere. So to me nyinza okugamba ghetto, nyinza okugidefininga bwe bati. So ghetto is tugambe ghetto is ghetto. These are people who are living in the ghetto. Ogenze n'ogamba ghetto be bantu abaweddemu, be bantu abali eyo bangi abamu ng'essubi liri wansi, abanyigiriziddwa, abagezaako okukola emmere y'olwaleero, abagezaako kale oba ngamba okwasolinga abantu abahasolinga okuba nti ono ogamba nti am living a ghetto life, ekitegeeza ogenda kuba weebaka wansi ku carpet, ogenda kuba weebaka wa almost abasinga bwe bagamba abaana ba ghetto bajja genda nnyo ku baana ba street. Wamma ate olesa abaana ba street bwotyo njawukana ki oba difference
kubanga abantu ebiseera ebisinga bagamba oyo mwana wa ghetto abantu abasinga batunuulira abaana ba street abaana ba street ddala baana ba ghetto oba abaana ba ghetto ate baba balala abaana ba ghetto n'abaana ba street baawukanamu kuba nze nja kugamba ndi mwana wa ghetto naye siri ku street naye nga ndi mwana wa ghetto nkulidde mu ghetto tekitegeeza nti mbadde ku street wembadde ki wenkulidde ku street naye nga ndi mwana wa ghetto ndi mu ghetto yange mu ghetto zaffe silamuzi zaffe ez'omukivu so ghetto ne street byawukanamu nti omwana wa street tugambe nti mwami ait nga tunagenda mbadde njagala kale nga tuvudde ku kino ekintu kya ghetto mbadde njagala ombuulire ku bulamu bwa ghetto bwe bubaamu eyo kubanga nsanga omwana nga ntera osanga eyo abantu mbayitako mu kkuba omwana obulamu bwa ghetto bunyuma oseegera abamu kati babugyemu n'ebiyimba oseegera nti kiuganda kinyuma ku lwa ghetto so tugambe ku bulamu bwa ghetto abaana babweyagaliramu nnyo obulamu bwa ghetto bwe bulamu obukyasinza ennyuma bunyuma at the same time buli dangerous kubanga tewali kiyina positive impact yokka so everything comes with negative impact ghetto be bantu bojja okusanga nti waba akoze akola sente ze nazirya tojja mugaana kubwa era oba ono muwadde omulimu oyagala muwa mulimu n'omugamba teri kubwa tojja gusobola kati kyogamba omuntu abeera mu ghetto wakola emitwalo gye 7 tugeza agenze ku site akoze emitwalo gye 7 enkeera tojja musanga nazo enkeera kijja kuba kizibu nnyo musanga nazo ge mazima kubanga ebimunyigiriza bingi ajja kutuuka eri agenda tuuka ewaka alina okujjako ez'okulya ziteeke wali alina okujjako ezalandeeda ziteeke wali alina okujjako ez'amasanyalaze aziteeke wali alina okujja ku saa zino kusasula kasasiro aziteeke wali alina okulaba nti obuntu bwe yeetaagamu naye abufunye ate mpulira waliyo n'abasaba obusuulu nga sinabakesisi mu ghetto so ate mu ghetto kyemmanyiimu kiri kimu so bw'oba omaze okukola aba alina okurefreshingamu so engeri gye barefreshingamu yo bagitamingamu kusanyukamu kuteera ekyokunywa kye nakinywa kubanga bo bakimanyi obulamu bumpi ensonga lwaki sente zaabwe kizibu kizibu nnyo okulaba nti saving culture mu ghetto ntono nnyo abantu basavinga nnyo mu ghetto batono nnyo abasavinga bwe baagala okuva mu ghetto okugendako wa mu bulamu obulala abalina vision endala naye nga ghetto simbi terina buzibu kifo buli muntu mwasobola okujja naye kisinga oluma kiri kimu nti waliwo abantu abakozeseza opportunity ya ghetto ne ba oppressive omuntu wa ghetto ne bamulinyirako ne bagenda uptown nga bakozesa omuntu wa ghetto omuntu owansi mu ngeri kimwami ayiti ekino tukirabye si nti kipya tukimanyi mu ngeri yonna mu industry zonna omuntu wa ghetto gwe bakozesa bw'oba okozeeko kamasi omuntu wa ghetto yabeeranga final what tugambe final consumer oba customer omuntu wa ghetto customer wa muntu wa politician omuntu wa ghetto customer wa muntu wa business omuntu wa ghetto customer wa muntu wa byabulamu basawo kyova olaba abantu kati bana bakola ebiddagala afunye ebisubi abisiise mwami Vincent akutte ebisubi bye akutte ebiki agenda kubisiika abifumbe kuba abisiise oba abikoze ekyo babikazizza akugambye mbuliwonya kino byonna babireetawa mu ghetto kati kambu wamma oyogedde ekyo nenzijukira kubanga ndaba buli muntu ayagala okuwalampa atandikira mu ghetto n'abayimbi agamba nze nali mu ghetto kubanga right now tugenda bano abantu abamu tebalina budde bwakuwuliriza bintu bye
balina obudde bwaki bwa mirimu gyabwe. Naye omwana omuntu wage agenda muva wali eri yeetisse emigugu gye, amaze olwetika emigugu gye agenda kufunamu obudde awuliriza akayimbako. Segeza mu ghetto waliyo support y'amaanyi mu waliyo support y'amaanyi mu ngeri zonna, mu ngeri yonna gy'oba ogiddemu kasita oba ng'omanyi okukola ki okukwasaganya ekintu kyo mu bulungi. Omwana agenda kuva wali esitudde emigugu gye agambe gundi fiiki yankubidde akayimba akapya, Kamili yakubye kiggwa leero, era bwe bw'osanga ng'ali mu kusitula migugu gye ng'alina ki akaleediyo ke waneeri, alina kibesi kyatambula nakyo akuba agamba kiggwa leero. Ekitegeera ate bw'oyogedde awo mwami Aids mbadde njagala tutangaazeemu ku byenjigiriza bya ghetto byo biyimiridde batya? Ebyenjigiriza bya ghetto ne tutuuka awo kituganye ghetto erina ebirungi bingi, naye ghetto esuuliriddwamu katonda mu byenjigiriza. Osanga omwana nga wa P4, omwana wa P4 n'osanga omwana ali mu kindergarten mu uptown, baana babagaga ali mu kindergarten, ng'omwana omuzungu wa P4 lwayogera wa ghetto tasobola tebamukompeyalinga nawa kindergarten oba wa P1. Kiki ekireeta ekyo? Ekireetera ekyo tugambe mbu ensi yaffe kati yadda ku ssente, nti omuntu alina services ennungi ayagala ssente nnyingi. Titunyigiriziddwa nnyo nti obusente bwonna bwe tukola bugenda bugenzi, tulina emisolo mingi, ebyokusasula bingi biri waggulu. So ebyenjigiriza by'omwana wa ghetto bizibu nnyo. Omwana wa ghetto ye muntu agenda okeera ku makya, maama we asika wali kasooli, maama we afumba emmere, maama we ayera luguudo abana ba KCCA, maama we akolamu owino oba nakasero, kasente azinoonya mu bulumi ate tezirabika. maama we afumba ebinyeebwa nabiteeka ku street, maama we atembeeya ngoye, maama we afumba ebyennyanja bino bye basiika ne bateeka ku kkubo, maama we oba taata we ng'aliwa chips. So omwana oyo mu ngeri yonna kyova olaba mu ghetto bagamba waliyo child labor. Nanti ntera osanga abaana nga batunda kasooli ku kkubo yeetisse omwana oyo tagenda kubeera na budde bwe bumu ng'omwana w'oli agenda okulya, alishuwa nti agenda kulya, alishuwa nti agenda kunywa, alishuwa nti agenda kwebaka. Omwana wa ghetto kyatalina, obulamu bwe kyovola bagamba bulamu bwaki bakola zalwaki zalwaleero, nti bw'aba takoze baba tebasuubirayo gundi lunaku lwolwo. Ye muntu abeera awo ng'akimanyi mami alina okukola ssente ezigenda mukola kintola kusomera, babeera bali awo landiroodi akaaya nabugiisa musasula ddini te mu nnyumba yange. So omwana naye birina ebigebi psychologically abeera awo ngamba okusoma mami bagenemugoba kyobola abaana abamu badroping out mu ghetto ng'alaba embeera y'akasente egaanye nga amazima tewali muntu yandyagadde kulaba muzadde we oba maama we ng'ayita mu kunyigirizibwa, batono nnyo. Kyovola abaana b'omu ghetto abamu bakivaamu bagamba kange nenoonya ssente ebyokusoma n'abivaako, kange nenoonya ssente. Mpozi bw'oyogedde ne kweyo ensonga, y'ensonga lwaki abaana b'omu ghetto bazaala mangu? Kubanga oyinza osanga omwana wa myaka 15 naye nga bagamba oyo ssebo alina abaana 3. Yeyo ensonga enkulu eviirako pressure eri ku baana b'omu ghetto naddala abawala amaanyi. Loozi ekisonde ekikazi okimanyi, abaana abawala ye muntu ajja okulaba Shiba
nga yeesiiza obuntu wano kiba yetaddeko buno obuntu kowekoowe ayambadde akasaawa kupya akapala ataddeko akagatto ng'omuntu alina mu kigo oyeegomba naye ebintu ebyo byegomba bitegeeza ki ssente kituufu oli mutuufu oba buli kyeweegomba buli kyoba oyayanira era kiba kyetaaga ssente kyaggulira so omwana omuwala ono ajja kkakibwa ogenda kuba n'abasajja basevuddu oba basevuddu be bashuga daddi oba alabemu akavubuka akali mukola ku ssente awo amanyi ti kano tagenda mukola ki omuyamba ate nga amazima gali nti omuntu kasobera nnyo mu comfort zone ekola ensobi ti omwana ono bajja muwa ssente alabe nga nsomera ki mutuufu kubanga eri basiba bamugoba nga woogambye basiba bamugoba ku ssomero tagira onamuwadde ssente amulaze nti agenda okumulabirira abasajja babinda agambye agenda mulabirira namufunisa olululu ate most times kino njagala nze ekigambo olubuto teruva wa musajja olubuto luva ku mukazi kukkiriza tegeeza aba yasalawo dda nga yenyiwa aba akkiriza nti kati sigamba nti yenyiye aba alaba obulamu bumugondera the only way okusigala connection n'ono omusajja oba omuvubuka gwafunye mwana nga omwana yabagatta awo omwana yabagatta so asigale ng'akola ki ng'afuna ku ssente ng'ali mu bulamu obweyagaza osobola otwalira maama we sukaali tho kinene kintu kitulidde nnyo talenti nnyingi skills nnyingi mu ggwanga zetwandibadde nabyo kubanga waliwo abaana nga bawala nga babadde balina skills nnungi nga balungi nnyo mu kusoma but because of money nebagira so mbadde nsaba mpiseemu omulanga guno nsaba gavumenti nti bateekawo universal primary education nebateekawo ne UCE naye emiwendo gya school fees giri kugana amasomero tosobola kugamba nti essomero lya gavumenti tosobola kugamba nti omwana wa primary ali ku ssomero lya gavumenti agenda sasula emitwalo 15 ziba nyingi ku muntu w'omuggeto ziba nyingi nnyo ku muntu agenda okukola 2000 buli lunaku atadde wali kasooliro atadde wali kyati ye kuliko big G kuliko PK kuliko swiiti ate nga alina nosasulako ennyumba okulya okwo kwalina osasula ennyumba balye kyovulawo era osanga abaana mu ggeto nga abamu bali awo bagiramu katono ndyambi nti obanga okola 2000 ennyumba osulamu ya mitwalo mu ggeto ennyumba wali ez'omusanvu 8 10 n'okwambukira ddala so 2,200 bw'obalamu ennaku 3 ziba ssente mmeka emitwalo 6 ziba ssente ntini nnyo tesasula bwe giba nga mitwalo 6 ng'ennyumba ya mitwalo 7 omutwalo agenda kugujjawa kyova olaba every time babeera bayomba ne balambiroodi kyova olaba every time omwana bamugoba mu class omwana takola bibuuzo so abaana bagetiga frustrated nakivaamu so but ghetto life ekirungi kyayo ekuwa chance okulowooza ekuwa amaanyi okulowooza kubanga omuntu atalowooza tosobola kola ki tegeze ekuyamba neweezuula ya olina okwezuula obuzibu obuli mu ghetto abasinga tebakkiriza kyebali mukulu Vincent olina ku ssente olina ku ssente osobola okwegulira akagatto ngaawo naye omuvubuka ajja kalaba agambe nange nkaagala kyokka akola 2,000 oba 3,000
akwate $5,000 agenda agula engato emu eyiye gw'omwezi mulamba nga kyokka yandiguze engato yo eyakasanvu oba kanaana nemutambuza tewali agenda kutandika kugamba bannaaye engato yo kyetulina omumanya si eri mu bantu abaana ba geto eryemu bananda babatya no ekisoko ekiveeko what content do you have content si gyogenda okugaba because bw'oba ogambye mbu bananda babatya abantu gye bali abalina sente nga balabika bubi it is what you give tetwagala nnyo the formal world oba ensi ya business tetugenda kulya bulungi bwo we want your personality yo gwe ng'omuntu tetwagala byoyambadde byoyambadde babikolera gwe kiki kyosobola okwekolera that's your personality kiki kyosobola annaye simanyi nze era kyobalaba lwaki abaana abamu Bobby yagamba bw'ozaalibwa mu geto n'okulira mu geto osobola okula n'okikkirira geto nti eyo ebya success but bw'okulira mu geto n'obeera mu geto n'otova mu geto abaddiki eba defiance oba wetaddeko defiance nga ggwe ojja kubawo ebankyukakyuka so abantu omugeto balina okulaba nti bakyusaamu Mami Aids wayogedde nti mugeto waliyo kino sikyogera mbu ntegeera nnyo just mpayo ekirowoozo kyange osobola okiyisaawo nanti bino byenjogedde sibiwaayo nti ntegeera nnyo wabula mpayo kirowoozo kyo n'experience so omuntu yenna anaawulira bino n'anyiiga yeno gundi yange yeyo perspective yange ate nkimanyi siyinza ategeera wali abategeera Jet Life okunsinga nnyo nga ye abadde naku street n'ava ku street n'akola life n'akola ne family. Mwami Aids wayogedde ku skills nti mu ghetto yensulo ya skills nsaba you elaborate oyogere ku skills ki eziri mu ghetto. Skills enyingi ziri mu ghetto baddansa bonna bavudde mu ghetto abayimbi bonna wadde abamu tebavudde mu ghetto naye bajja ne bakozesa ghetto nga advantage gyebafunire obuwagizi because bw'oba tofunye muntu wa wansi then ani gogenda okubeera naye yeno ye backbone yo egenda okupushinga okugenda waggulu. So mu ghetto tulinamu ebitone bingi balina badansa ki wenyini oli kitone fena tuli bitone era ngenda kusigala ngenda bagamba nti waliwo omwana omu gwemanyi bamuyita Roba ate yagenda n'abeera n'amannya nga aga Kyagulanyi Robert Setamu bamuyita Kyagulanyi Robert mwana akola mulungi mu art alina gundi bagita advantage crafts so asobola okukola ebintu byonna asobola okukola entebe nga zijjemu art pieces ebipiira bye basudde pallets asobola okukola house sandals tugamba alina art afiringa ekintu kyakola bamuyita advantage craft ali mu ghetto era bw'oba wakumunoonyako I think enamba ngagikurekera banange yenayina ali eyo atulaba ndowooza owulidde enamba bagija gindekera era oba omwagala osobola okunsindikira ka message ku email yange era nja kukola ki okwebaza abantu bonna abasobodde okuza talent mu ghetto abakoze ekyamaanyi okulaba nti art mu ghetto atomboka. Big up to yourself kyemukola kyamaanyi nnyo abaana ba ghetto bakyagala. Shout out to Chatmeet Uganda mukola ekintu kyamaanyi nnyo okulaba nti
abaana abalina talent muba promotinga mu ngeri yonna because Bangolo Robert wa Advantage Crafts Chatmeet Uganda yemukwatako, so mwenna abali eyo besitamanyi besitayogeddeko nga mu promotinga talent mu ghetto. bweyogedde ku talent nange buno ntwala okusiima eri Gallup Initiative Uganda bakoze kyamaanyi mu ghetto. Abo nno basomesa abaana ku sexual reproductive health, engeri y'okubeerawo n'okweyagala bo nga bo. Kiseera ne bamakozesa mibiri gyabwe mu bubi naye ne bagikozesa mu bulungi. Gallup ne Plan International mwebale nnyo. Mwami Aids, mu kiseera kino katufune kuba message mwena abatulaba, enamba yaffe eri 0701627214 so tusindikira ka message n'okuguna omulamwa gwaffe ogwa ghetto life leero n'otubuuza ku bibuuzo. Mwami Aids wali wanajja diddamu mpozi nga tukyeyongerayo mu maaso. Mwami Aids, nsaba embeera ya politics mu ghetto eri etya? Kibuuzo kyamaanyi nnyo. Omanyi politics ne ghetto bitambulira wamu. Ndowooza walaba muzeeyi waffe Mukama Kalinda yakola buli kimu kyonna, ajjeyo ba artist, ajjeyo kubanga Bobby yalinga Bobby yebrandinga bulungi, yajjanga ghetto president. Okusooka yajjanga ghetto president, kiki kitegeeza yajja ngalaga nti ye president w'omuntu wa wansi, asembayo okukiikirira omuntu wa wansi. Ekyo kiba kiraga nti azze kukolera muntu wa wansi. focus eri ku muki ali ku ggwe nange fe abasembayo eri wansi ku lubu eri ku ffe abali wansi. So politics ne ghetto, amazima gali nti mu ghetto abantu abakikyasobola oba omuntu wansi bana abantu baabwe oluusi tebalungi babeera busy ne ku lunaku lw'okulonda babeera n'emirimu. abamu batyanotya ne badduka mu ggwanga. Abamu batyanotya ne badduka mu ggwanga. Naye omuntu wa wansi ye muntu atagenda kuva mu ggwanga, ye muntu atagenda kudduka, ye muntu atasobola passport yo yennyini ya bbeeyi. Yo ya bbeeyi kuba passport y'eggwanga ebeera nga ID, naye passport y'eggwanga mu Uganda ya bbeeyi. So ne kati katudde ku kya politics ne ghetto. Omanyi buli kimu buli policy gye baleeta, kebe ya musolo, kebe ya ki, kebe ya simanya kola ki, yonna eggwera ku muntu wa wansi. Omuntu wa wansi yasasula omusolo, omuntu wa wansi gwe bazimbira oluguudo, gwagenda otambuliza ebintu bye, gwe bateerawo internet, gwagenda otundira ebintu bye, gwe bagenda okuwa security apeneki ebintu bye, akole sente ye eya buli lunaku. So omuntu wa wansi tosobola mujja mu ghetto because tosobola mujja ku politics because omuntu gw'alonze ye muntu agenda omuyirawo omubiri, ye muntu agenda omuyamba mu mu process yonna. Nti nze ndi musuubuzi ngenda kulonda omuntu gwe mmanyi ajja okunnyamba okulaba ng'ebyamaguzi byange bijja kuvaayo bulungi nga tebitataaganyiziddwa because politics kati mulimu bamafias. Olinga ye azze kukola ssente. bamafiya be bano ab'obuyondo, si ab'obuyondo. Ennaku zino ebintu byakyukamu. Bamafiya ate ab'amaanyi ennyo tebakyakwata buyondo, tebakwata buyondo. Bamafiya ab'amaanyi kyova olaba omuzungu agamba oba njagala nkoleko ekino ekigambo nti you can let a person tamper with your stomach but never let a person tamper with your head. Kiki ekitegeezaawo omuntu muleke azanye n'olubuto lwo tuliisizza akoze eki, but wekituuka ku mutwe toleetebwa omuntu kutekinga over your head.
because guno omutwe gulowoozeza gwe bw'oguwa omuntu omulala bwegukufuga oguwa omuntu omulala oba ki oba kisassalala oba buti. So wetudda mu ghetto ne politics nga bwe nkugambye nti nze bw'oba ndi wa business nja kulonda omuntu akola ki agenda okumpusizaawo ebintu byange meaning sironze muntu azze nampa mutwalo. That's the problem mu ghetto nti obuzibu bwa ghetto nti abantu bakola sente zaki za leero era bw'anaalaba omuntu amuwadde omutwalo gwagenda okugamba nti bannaaye oyo yasobola ate nga nze sijja kubanenya kisobola banenya nti n'abantu betulonda nabo tebakola. So society erina engeri gye oba nature erina engeri gye beatingamu up ebintu ebitambudde obubi nti kyobalaba kati abantu right now bagamba nti oba tompadde migumu kikinka kalukange kaaki nkuwa kaaki ngenda kukakuwa ogenda kulya buli ssente tugenda kudda sigenda kulaba oluvannyuma lw'emyaka egi sigamba nti mpromotinga abantu okusaba ssente naye kibi kyobulaba bagamba lya ssente nga bwegamba ezanyira ku lubuto lwange togezanyira ku mutwe gwange nja kulya ssente zo banaye mbasaba temuzigaana muzirye. Nfunyeyo wano ka message onagamba yenze Kasozi Brian kyembuuza lwaki obuzibu emisango bungi mu ghetto. Kasozi Brian weebale nnyo message yeetuuse. Kasozi Brian senyinza okugamba nti ghetto emisango egyo egimu abantu abali waggulu baleetera emisango egyo. Abasajja tubadde mu covid ababoda babateekako obudde bakomako ssaawa egi era ku ssaawa emu osanga ebiddo bakuliko abapoliisi naye abapoliisi wakwata omuvuzi wa boda agenda mujjako emitwalo egyo ekitaka wansi w'egi gyatakoze mu bulabu ne bawamba boda ye osuubira omuntu oyo mwambeeko ne boda ye kikyayinza okukola ng'alina amaanyi Endafu kubanga naye bamuvayoletinze siyeba option sigambe mbu ye option wabula ngezako okulaga obulamu buli mu ghetto buli hali nti abantu bano waliwo ekibakaka okola kyebakola sigamba nti bayagala waliwo ebibakaka waliwo embeera obuzito obuteereddwa ku muntu wa wansi n'agamba nedda abantu beekyawa wakiraba wamenomu nekalakasa abantu bakooye beekyawa ng'omuntu ng'omuntu wa bulijjo ogezezaako okukola kinene naye omuntu akulemesa what do you do anigasigamba what do you do olina oteekawo embeera so oba kitegeeza nti bakyagala bateekawo embeera bakujjukize gwe omuntu gwe balonda tetulina mirimu bakujjukize gwe ali waggulu timutuyisizza bulimu tunyunyusa ne tetulina ssente so sente ze mwagala tugenda zigga tulizawo oba okitegeera mukuleveseni tewali azaalibwanga mudde onagambye nze Ibra okuva enateeti why is growing up without a father so common mu ghetto tekiri mu ghetto wokka abaana abasinga I would really appreciate women. I think today is olunaku lw'abakyala. Today is Ramandi. A round of applause to women. I salute you. Rachel nange ntumiddeko mama wange mukyala Makumbi Sylvia, big up to yourself. Nange kantu ndine mama wange tusina Kevin. Abakyala bakoze kyamaanyi nnyo mu ggwanga lino. Abakyala lwaki ogambye lwaki abaana lwaki waliyo basingle mothers abangi
lwaki bataata abaana mu ghetto tebakola na bazadde baabwe abasajja? Kino kivudde nti omusajja abasinga banoonya nnyo ssente. Omusajja ajja noonya ssente aveewo agenda noonya ssente, naye maama ajjasigala n'omwana. Kiba kitegeeza ajja mulabirira. And we twatuuse abasajja baayonooneka, tebakyayagala kukola, bakola kitono. Tugambe nti kiri ekyaliwo edda nti omusajja yalabirira ewaka yakola buli kimu. Bwe baleeta omwenkanonkano gwali nti omwenkanonkano gye guleese nti omukyala kati saawa zino ojja basanga nga oweninga factory, balina business, batudde mu bifo by'amaanyi mu gavumenti nga balina enkizo, ng'omwami akola mulimu omutonotono. So omwami ajja kulaba nga takola ki ekitonde ekisajja ekimanyi, wekiraba nti wano tekisobola kubaako tekikola, abajja vaawo naye ng'akolekedde ki omwana. Ate ekitonde ekikazi oba omukazi ye muntu alabirira, ye muntu asobola olabirira omwana we, asobola oteekawo omugongo ku ki kyonna, kubanga era newe wekoona wano ojjagamba maama, tosagamba taata ndi mutuufu, sagamba taata ojjagamba naye wadde naye mulowoozaako wadde taata yabanga asasula feezi yakola kuki, naye nti time esinga yonna tugispeninga ne bamaama bano. Era empisa zonna zitandikira ku maama si taata. Mukulu Ait, katutuzeeyo message endala emu tumanye naffe esho tugijja leero. Ono agambye why is there more likely to engage in the new dance trend than we are to get involved in politics or business or opening up a business in a ghetto? Ono agambye lwaki mu ghetto waliyo like abantu bagenda nnyo mu dansi empya azze nga walaba sikonto, balaba nnyo eryengoye empya ezifulumye okusinga okweyunira mu bya politics n'okugulawo bizinesi empya. Guzeewo edduuka lisuubuza mpeke za kasooli oba nsigo za kasooli eri. Bamuyise mwami ani? Ono bamuyise Mwami Maaka. Mwami Maaka Enenge njagala nkubulire ekintu kimu. Human beings oba abantu ba bulijjo be bantu abali curious. Bw'oba otegeera ekigambo curiosity kitegeeza okwagala okumanya, okweyongerako. Kyova olaba nti omuntu abantu tutuuse wano we tutuuse nti lwakuba twagala okumanya. Bajjajjaffe oba okuva edda, abantu b'edda yali awo ng'alya nnyama ki mbisi, n'okutuuka okulya ennyama embisi era yalowooza ng'akwata ba alemaani, ng'akwata ejjinja n'alisiba ku kiti oba n'akwata ejjinja lyennyini n'agoba ekisolo n'akigwira n'akikuba ejjinja n'akisala n'atandika okulya. Naye we yatuuka awo n'alaba nga bimutamye nga yeetaagwa ki yeetaaga warmth, omuliro, n'ayiiya omuliro. Curiosity yetutambuza mpaka waneeyo nti tutuuse nti katuli mu technology. So abantu ajja kuva ku bino ebisigadde but agoyine n'ekitrendinga because ekintu ekitrendinga kisobola okutuusa abantu bonna. Ekintu nga kitrendinga kikuteeka abantu bonna nti yeyo saga eyabadde mu elections zaffe nti abantu abajjidde ku kisenge kya People Power abasinga bayiseewo naddala mu Central Park nti yabadde movement mpya, trend mpya erya. So obola abantu bajjaddemu amaanyi, opposition weeri, FDC weeri, DP weeri, naye abasinga bagenzi nanno, UPC weeri, naye abasinga bagenzi nanno. So ekigambo ekiyitibwa trend Uganda kyamaanyi nnyo era bw'oba okitunulamu kikubemu nnyo tooki
tambula ne trend wadde waliwo trend ezimu ezitanyuma tambula nazo tolaba trend otandike gamba kale nange kange ebiseera nga kibavumirira sikola ki but to me nganze omuntu akuziddwa mu ddiini omuntu asomeko bayibuli omuntu ategeera nti ekyo tekirina kukolebwa bwekityo si kirungi sisobola genda n'ekyo so trend zonoonya abantu trend zitumbudde abantu kisinzira what kind of trend gyogenda okufolowinga. Mami Aids eno ye podium show bannaye ambu Kenya Vincent Josh the host Mami Aids tweyanza nnyo kantumireko ku bantu bange bano minayo basatu babanga enyasooka ntumireko ba students ba Team University kwesomedde Team University empadde platform okutuuka wonna wentuuse njatumira Nakimuli Flower I salute you ntumire ba comrades bange bonna mu chapter nentumira ne ku bosi wange wa Chatmate Uganda Sekabira Jeremiah netumira ne ku abawala bamanyi mwagala okugenda okwebyula what makeup and what so I would recommend you to Melin 20 or Melin Brushes gundi bagiyita Melin 20 on Facebook akola makeup support her support ghetto talent mwebale nnyo Mr. Vincent Mr. Aids okwogera ku abani abakwambaza leero ng'olabika bulungi bakuliza nnyinze nno eno selection sigenda kuwa muntu yenna credit eno selection yange nange ninamu art siri awo nti ndi plain nange ninamu art yes nange ngenda kusembayo nga ngamba abaana ba ghetto kintu kimu tube n'essuubi be with hope beera n'essuubi beera n'okola ki n'okukkiriza and buli kimu ky'olowoozaako every dream you have you must have goals and nothing can take place if you don't take your first step buli wotulala step esooka buli kimu kijja ttambula work hard work smart combine byonna bicombine work hard work smart and tereza ku personality your characters then you will be successful in life. Successful in life tekitegeeza nti ogenda kuninga banka biki successful in life kubeera nga mu bulamu kyeweetaaga osobola ekyetuusaako pozi nange kantwale okusiima kuno ntumirako mama wange Makumbi Silvia nkwagala nnyo netumirako famire yange yonna baganda bange bonna abantu b'oku ttiimu ntumiddeko guild president waffe Team University ndwanaho Paul mbadde mwerabidde nsajja webale akalulu kakubuuba muganda waffe sikomaawo ntumiddeko producer wange Dorin okoze omulimu gw'amaanyi mpozi teweerabira okufollowinga podium chat ku YouTube mpozi osobola okunfuna ku Twitter Facebook Instagram Bukenya Vincent Josh nekino kankiyiseewo because twadde twogera ku ghetto life netwogera nti nimbagamba nti ghetto life cannot go without politics abaana ba ghetto mbasaba mubeere transparent mu bintu byammwe so when you are voting for someone n'abantu nalina kyasobola okukola ki asobola okukolera tasobola okukoma tolaba nti ono akuwadde mutwalo no look ono agenda bakolera kikyalinawo sigamba nti kikyalinawo but personality yeeryeta yepresentinga ati omuwadde agenda kubako wabatuusa ensonga zammwe azitegeera nga mmwe si kuva eri kuwa muntu nga tategeera ki ensonga zammwe so tekyeyogedde ekituufu Mami Aids mulina okuba omuntu nga ategeera ensonga zammwe olina okutambula n'omuntu akuzimba kyagezaako okugamba omuntu anazimba ebiseera bye eby'omu maaso totunuulira kyankya oba kyaleero naye tunuulira ebiseera bye eby'omu maaso mu myaka 10 etandika naawe